Abalamazi betusanze nga bagalamidde mu luguudo bagamba nti tebakyayinza kudda mabega olw'olugendo olunene gye bavudde era baakulinda okutuusa nga gavumenti etereezezza olutindo lwa Katonga. Abalamazi batubuulidde nti balina obweraliikirivu ku ngeri gye bagenda okuyisibwamu mu kasana ak'ensangi zino ng'essuubi lyabwe liri Mitala Maria we bayinza okufuna obuweerero. Tubadde tugattibwe tutuuse wano tujja kwanguwa tuke Mitala Maria batuyambeko bwe tunaavaawo nga tutuuka empigi nga tutambula bulungi nga tutuuka mu kibuga mpaka we tutuukira ku kereziya. Mbeerayo obujjanjabi yo kati essaawa eno tetumanyi we tugenda kugijja naye so ekyokutujjanjaba tekyalibadde kikulu twali sose ntufuna ekyokulya. Tulumizibwa kubanga kati tetukyalina ssente tuli bubi ate n'emabega tetusobola kuddayo wala emabega wala ate twakooye ate tuli wano omusana gutukuba tetulina kyakulya. Baagala abawomye omutwe mu kukola olutindo okukola obutaweera okulaba nga bamaliriza mu bwangu kuba bosi baakupondooka. Buvunaanyizibwa ku luguudo tusaba batuyambe batukolereko oluguudo tusobole okutuuka gye tubadde tulaga konka ntusaba aba gavumenti batuteereho buryo batukolere ekyembabazi batukolere oluguudo mazima akuba twabona wano. Yongera okukubira omulanga abali ku nteekateeka eyo okulaba nti abantu abawatereera mutufu tuve mu bintu by'okusaaga. Luno olunaku lumanyikiddwa buli mwaka nga tulina okutambula ate lunaku lukulu nnyo eri ensi yonna. Abantu abo batambule baba batambula nga beegayirira nga basaba Katonda ayambe eggwanga lino okuba nga litereera. Reverend Alfred Byaluhanga okuva mu bulabirizi bw'ekinkizi agambye nti batambudde naye basanze okusoomoozebwa kungi nga baagala bateekerwewo basobole okusalira mu bwangu. Tushaba kugira ngu aba gavumenti batuteereho akatindo k'ebigere zubazuba tuze kulamaga titukayikiriza kugira ngu tubeere hano batufugere kubihanuya bashemere kututeera akatindo k'ebigere tuze Namugongo ahabwokuba nyowe nkayikiriza ndyafeera omuri kurisi. Eyakulira abalamazi okuva Isingiro John Kabiraha agamba nti mu kiseera kino basanze okusoomoozebwa kw'amaanyi era tebamanyi kye bazzaako mu budde buno. Tubadde tujja nga tusanga nga tugenda mu bigo nga bwe tusangayo buli kimu emmere amazzi buli kimu naye kati essaawa zino bituweddeko kubanga kati wano we tuli tewali kiggo ate n'ekigo we tukirese wala tubadde tumaze ovaayo tetukyaddayo kubanga yabadde bategedde twalese nga tubiridde biweddewo ate wakyaliyo n'abalala abajja. Abatuuze abalinaanye omugga Katonga nabo batubuulidde embeera gye bayitamu ne basaba abalamazi bayambibwe mu bwangu. Uganda enyigirizibwa nnyo tatuyinza kuga nti abalamazi bavudde Isingiro ne batuuka wano nga gavumenti yaffe gye tulina esobola okukola oluguudo olusobola okuyisaawo abantu nga nakati tewali kyakoleddwa tugenda kubeerawo tutyanga ffe abantu ng'oggyeko ku balamazi ffe nga abantu enyigirizibwa kubanga okuyita wali ku lutindo lwe baateekawo tewali atulya gavumenti amato g'abantu. Gavumenti esala amagezi wakiri ekolewo akatindo akatonotono abantu basobole okubanga batambula okula nga batambudde mailo 5 ate okukoma wano okuddayo olwakyamaanyi ate abamu n'amazzi bagatya okusala kubanga twabaliriza dda basobole okuyita ku nnyanja bagambye ba amazzi bagatya. Sabiti yawedde minisita avunaanyizibwa ku by'entambula Jeno Katumba wa Malam yategeeza nga bwe bagenda okukola ekisoboka okulaba nga mu nnaku 5 zokka bateekawo omuwaatu abalamazi ssaako n'ebidduka ebitono we bisobola okuyitamu.